Ensonga ezikwatagana ne curriculum oba ebirambikiddwa ebiteekeddwa okusomesebwa abayizi naddala abasini esooka bikyagulumya abakiise mu lukiiko lw'eggwanga olukulu emitwe. Kinajjukirwa nti mu bbanga eritali lya wala, Minisita w'ebyenjigiriza n'ebyemizannyo Janet Kataha Museveni yalabikako mu Paalamenti n'ayanja ensonga ku lwaki bandyetaaze ogenda maaso n'enteekateeka eno. Wabula olunaku olwaleero ababaka abatali bamu bafudde ne balaga okutya olw'ensonga nti ebintu ebikwata ku nnyaffe Uganda omuli ebyafaayo n'ensonga endala zirekeddwa emabbali. Omubaka mu Kitale yatangazza ensonga eno n'ategeeza nga mu kitundu kyavaamu abantu baayo bwe bali mu kutya awamu n'emizimu gyennyini nti giri mu kutya olw'ensonga nti ebyafaayo by'ekitundu kyabwe awamu n'eggwanga lyonna awamu byalekeddwa emabbali. Is being distorted. To say that you don't include the Bunyoro, the history of the Bunyoro, the nation state called the Bunyoro, in the history of Uganda, when you are talking about the culture and key ethnic groups in South Africa, it is really. Ono awagiddwa ababaka abatali bamu abategeezezza nga ne curriculum eno bw'esaanidde okuba nga yeetegerezebwa olw'ensonga nti abagizimbe bandiba n'ekigendererwa eky'okufeebya ebintu bya nnyaffe Uganda. Some Ugandans who believe that this country is as old as 35 years and therefore its history begins from there. There are those who actually believe that this country is yet to start, and therefore they are trying to manufacture history. And one of the ills of colonialism was colonizing of the mind. And colonizing of the mind starts when you deny people their own and true history. Again, here to discuss kingdom? No, you might say, please, even after the Tiger had the kingdoms and all that. To me, I would think, right honorable speaker, if it was for me, we wouldn't be even having kingdoms in this curriculum. Seriously, order. Seriously. We skill people. Yes, we have resources of skilling and all that. Point of order. Order, Madam Speaker. And you see, Madam Speaker, the courtesy of accommodating everybody because the country, the world can be global village has been abused. Because they have not even got the courage to stand on the floor of Parliament and say these kingdoms don't matter. Bano bawagiddwa n'omukwiza w'ekikolo ggwanga olukulu ategeezezza nga we waliwo obwetaavu obw'okulaba nga ebintu byonna ebyaggibwa mu nnimi enzaaliranwa biteekeddwa okuddizibwayo. I think I'm embarrassed to hear that there are people who would like us to obliterate our history. It's extremely shocking. For that matter, the comments of Honorable Taiwa should be expunged from the record. But coming back to the subject, honourable members, you remember the people of South Africa. In order to get back their identity, they even tried to go back their old names. Pretoria is called Shwane. It has failed to stick, but they actually sat in Parliament and said, we'll go back to our old names. Kino kiwaliriza Minisita w'ebyamatendekero aga waggulu John Kizito Muyingo okutegeeza Paalamenti nga bw'agenda okuba torch mu ebyo ebirambikiddwa olunaku olwaleero awamu ne curriculum yonna okujja okutegeeza Paalamenti wa we bayimidde ku nsonga zonna. Uganda values and respect each and every tribe's values and cultures. And there is no intention whatsoever to destroy anyone's culture, to destroy anyone's history. There is no intention. I've listened very attentively to the concerns of the members. And Madam Speaker, I want to go back and study, because I've read, studied the curriculum. There is nowhere government intends to destroy anybody's history. Shino? Wekibeereddewo mu lukiiko lw'eggwanga olukulu nga gye buvuddeko ne Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga yavaayo n'alambika ebintu bye bagamba nti byetaagibwa okubeera nga bikubwa mu ttooki mu kalikulamu eno. Tunnyonnyole ffe ng'Obwakabaka bwa Buganda bwe tulaba entereeza empya. Okusooka byonna kisaanidde okutereezaamu mu bisomesebwa abayizi.
kubanga ebyenjigiriza bitekeddwa kubangula bayizi basobole okubaako bye bakola ebizimba eggwanga. Yisa Kigongo, Kulwa, Channel 44, Oluggulu.